ziba sawa za fe zenyini wezi tisa wa kuminemu. Tuba tutandise ate okubera nga tulaga sente, ekilavulavu, sako n'ebintu ebirala. Nze Jamila Nampeera Ssebugubi era nga njagala okkalira ensooke ate nkulage omukolo ogw'essente. Omwana Barbara Nakintu yalaze love. Ate nga ne taata Ssaalongo, omwami ono omukozi omugagga, abamu ku bagagga b'omu kikuubo. Ssaalongo Buyinza yamuwadde ekirabo kya kyapa. Njagala olabe ng'aleese olulwenzi lwe mu maka g'abakadde, bannange yasitudde ebikonge, omwabadde omugagga Kirumira, omwabadde Pasita Kayiwa, byonna byonna njagala obeere ate nga obiraba ng'ate Ssesanga bamuzaala mu maka g'abakadde. Bannakintu tova mukwano ketandike emikolo. Nembaga olunaku olwaleero. Nsuubiza munnange toliddira kuva wendi nate. Baby gwe muva wendi nsigala ngulumibuka amaziga nga nkaaba. Ekyejje kingi nze kye nnina kikolera ku gwe weka. Omukazi omulungi wafuuka mukka w'enzisa obula. Gold ne white baji tambulira konyo era nga bambi omukolo gwalabikira ddala bulungi nnyo. Ku side yabako bakosa obutebe kati obuliko ensangi zino era nga gwe omugole ayagala colorful deco osobola okubeera nga obwekwasa. Obutebe buno bwali mu gold and white ku side eyabako. Tata omulungi nga be baffe, tata be baffe ab'engabi bamulindwa. Ye tata ekyengabi kizze lwa mukolo. Kkiriza tata nti bwe tubadde tujja tuyiseeko essagala buwaya mu busiro eyo gyatuwadde muzzukulu we Kizito. Ye ssebo omulala yeetisse gwe zikulembedde taata. Kale nno mukiibirize mumugye mpolampola. Ye ssebo. Kubanga asayirira abakuteruso. Kituufu taata. Tuuke wano kuwankaaji wange eno. Ye ssebo. Ndabe engeri gye mwetiisetiise. Tusaba omulyango gwe bagukule gutole mu bijjo olwo nsaba abalokole nakyogeddeko lunye. Nti mukolo gwa ssanyu tulabe kukala ennyumba. Sentaleeta abaana bange bibulamba. Kugema nako kalombolombo. Okugema kuno kuyambako abagenyi ababazze okukyala ku sayidi omugole omukyala okubeera nga babaawula ate mu bagenyi bonna oba okubategeera eyo gye baba bajja. So we need to move to a cemetery for our Canada.
kimutulinga sobro anatula kuba mchaina kabulamu kuterumbela no muyimbi ono kutatu isimako nizepanyika ya kawala waiwomu kwa muyimbi omutuke maika aganaga aganaga ye atoka yu wanyo ujizo kuta kengi kama na ye kwa muka na kawala kandabanyi Ah, ah, ah.
Bantu bakoze emirembe mbwembiri za kyangwe. Yejo birabye kali mwanirize mbuzi. Ekyangwe kati olwo mwekuusisaki? Ngunakoze kyangwe. Tukyagenda mu maaso ne programu yaffe ey'emikolo nembaga nenga nyongera babuzaako mwenna abakatweyungako bannange kiri kitya mwebale love gye mutulaga naddala abawukedde TV naddala ba programu emikolo nembaga nga tuteekateeka obanga tunaatera okuweza emyaka 10 years nga tubaweereza ku mpewo bannange mbasaba nnyo okubeera nga mulaba emikolo nembaga kubanga bingi nnyo ebyenjawulo bye mbateeredde mu gweya gwa muki love love ng'omwami tajjanga waka beera nga weteeka ngenda bawa obukodyo nja kuleetanga abantu ab'enjawulo babeere nga babawa obukodyo n'ayagala okukola okukyala okulinga embaga neekwataako nnyo ate gwe nnyina obukodyo obwo Barbara Nakintu omulungi omwana omukakamu ow'eddiini ng'aleeta John Ronald Ssesanga mu maka g'abakadde be bwe bityo bw'akyabikoze njagala nsaba endowooza tumulemu n'akatabo kaffe aka Bride and Groom Magazine ku mutwalo gumu gwokka tugendakoma ate mu kitundu ekyokubiri gikyali mikolo na mbaga temuvaawo.